yes latest news latest updates live on projan media tv yes bobby wine announces the abduction of his look alike kalanzi Sharif. yes many thanks to you wherever you're watching in from this is projan media make sure you like this video subscribe and turn on the notification button yes former presidential candidate robert chagulanyi sentamo alias bobby wine has disclosed that his look alike kalanzi sheriff was attacked beaten severely and whisked away to unknown destination in a drawn in the wee hours of tuesday morning yes going by what bobby wine has said shared on his social media platforms security officers clad in uniform And others in plain outfits raided Kalan's sheriff's home at 3 a.m. and beat his wife plus his children while asking for his whereabouts. When they eventually got him, they also beat him severely and dragged him into a waiting drone that whisked him away at, uh, at breakneck speed to an unknown place. Yes, the security officers said to have also made off with his motorbike, which he has been riding to make ends meet for the family so de amawulire mugawulidde alaba omukulu oyo Bobby wine omukulu kalanzi sharifu manyo e, fenatumanyoyoga Bobby wine So, Bobby Wine story, na o bobin yavudeyonbanga postnastory torjku mbugn

abakulu abenjawulo munsi ezenjawuloatio bavayo nebatekawo embeera nebagamba nti ekigenda mumaso muuganda si kirungi era ekyabafosinga okubako io zebateka kubakungu abamwano muggwanga uganda naye oyinza ogamba ekyo tekyabamalira kubanga ate ekintu ekyabaletero batekebwako emisango egyo basanction ezo kwekuba nti bali banga naye webuuza nti bo esaawa zino ebyo tebyabakolako kubanga ebintu ate byebabaterakoio bikyagendera ddala mumaaso newewuunya nti abantu bo bayiga ddi kubanga abantu abasinga bobwi agamba nti bamuwambye ono omukulu basose kkuba mukyalawe family ye bodaye bagitutte nga babuza omukl alwwebamugudeko ny nebamba eamuteka mm bkolwa na bino tubivmira er tusaba gavment yafeveyo esobola okubanga ebintu na bino babikomya eyonagosinzira okuba k tgamba bugambi doengiinge entng en